kati genda okuyingira olabira ddala nti n'enduulu ya waggulu nnyo okwegamba atiisa n'oli avuga atiisa bonna bonna baliyo ntandise okuwulira ono injiniya atandise okwogera yekka kwegamba neneko bebayita Cessna 310 erina injini bbiri etwala abantu nga mukaaga ate ya kwegamba edduka ya maanyi nnyo ono wemabega atandise okwogera yekka nawulire ekintu ekimunaga nti no Susan Mulesi ali yekka n'abaana nega nti no wano wafiira muloge omusudent gwe de mabega bwelaba ekyo kuba namulaba buli ssaawa nga nyenyo mutwe alabire eddala nti no okufa kutuuse student ne instructor katono yadduka buddusi mabega eno fufu kati nensituka okugenda okutuula wali nkwate ku nyonyi ngenda okusituka mukyala n'ambuuza ogenda wa nemutunuulira bwati nati ondese wano yekka nzekka ate gwe wandeeta mu nyonyi eno ati nagenda nentuula netukwata ennyonyi bulungi n'oli mu Tanzania munnange kwegamba twayita olabira ddala nti no ku kizibu ekya waggulu nnyo enkuba y'amaanyi muyaga gw'amaanyi nnyo netukwata ennyonyi mpo awo netuyingira ddala mu airstrip bwe twalaninga ate enkuba neyeyongera kukola ki okutonnya twalaninga soroti kubanga soroti eringa entebe erina control tower erina control airstrip teringa zino erina tamak Soroti Flying School eyo gye mulaba eyo ya waggulu nnyo, standard ya waggulu nnyo. Era nina kati abaana ba pilots abavudde mu Soroti Flying School abali mu Kenya Airways, abamu bali mu Air Tanzania, ba waggulu nnyo, ba maanyi nnyo. Bwe nagenda nga nkula, lumu ku babamba wa history yange ennyonyi, nayigiriza abaana bangi nnyo okuvuga ennyonyi, navuga abantu bakulu nnyo. Nakolera UN esoroti naye lumu bwe nagulawo ekampuni yange ennyonyi Speedbird lumu navuganga ne president Museveni yakozesanga ennyonyi yange twamuvuganga namuvuganga nemutwala oba gulu oba Ntebe ekasese mu Uganda yenna nali muvuga president naye lumu twafuna accident navuga okuva Entebbe ogenda Kotido kumpi wali garanga gyeyafiirwa ovaawo Kotido mu game park bwoba eyongera mu Sudan eddakika 15 oba okutuuka eyo kisitupyaninga ku nyonyi eddakika ntono nnyo airstrip eyo yali sinungi nze navuga okulaninga wali omugenzi wange muganda wange yafa ne jet kano jet renzori jet mwebazi bamwitanga mugenzi ruunzu yali yakutte ennyonyi nga tukomawo president yali ayagala tugende rushere ajundi mbarara naye nagamba nti president etusobola kugenda mbarara tujja kutuuka late ate sibula okuvuga sagala kuvuga kiro nja kutwala Entebbe nga tuli ne Linda Choka tejjukira ebiseera ebyo nze nkwata emundu zonna eza pulezidenti nze nkwata obuyinza nze buli ku mukono gwange ate nze nali pilot we kati kuva Kotido okujja Entebbe omupiira ogumu ogwa left gw'ennyonyi negufuna negwabika njagala okubuulira nti nno singa nakwata ennyonyi nensavinga situation eyo singa saaliyo ndowooza Katonda yanyamba singa ffenna twafa ne president naye twagenda okuyimiriza ennyonyi president netumufulumya aduka kwegamba ebintu ebimu sisobola byogera kubanga ekyo kyali sikyali ku presidential
detail. Abaganda bakuita kubonga nnyonyi. Nini lwaleero kati njagala tubuulireko. Bino byonna tubyogera. Tulaba girlfriend ono. Oba ebyo byali bitya? Girlfriend? Tuline Gladys akyali girlfriend. Twatandika mpola. Era nali ndaba namulaba. Nga ku wala mukwano gwange bamuyita mbaba. Kati ali ku magicao. Kati masuga e bonita. La bonita yenanyini magic. Bali batambula wamu bali kwegama bambaba banga bali na pharmacy baita City Pharmacy. Ngiri mu Kampala Road. Kumpi kati ya wali bank ya gundi ya housing finance bank. Kakati yao echali yo City Pharmacy. Bwe twali yao nenda ba nganjali mvubuka nangi ngansoma mu America nenda bo mwala ngali ne ntumbu enungi ali modern kwegamba alabika bulungi nakukuba neye namukwana okumulemya myaka ebiri ngatajja nga yewulira yepanka nga yemanyi kwegamba yageno abamuni wanti no oyo mvulenzi kwegamba vuno omusobola nga bawola bamwagala nnyo twasinkana mu Kampala nali nkyasome Bungereza nga naye yakadda kuva mu America okusoma nze nali sinaba kumaliriza kusoma ne tusinkana wano mu Kampala omwaka gujikira gwali gwa 82 ya 82 kinana mugumunga gugwako kati nenzira ye London afya saji tekawo nitayagala kumanya si utayagala kumanya nenga sai yagala kwagazi jitekawo nayenga nali sirina muntu as such ali serious naye ate naye nalowooza nti lwakuba ndikolide enzirayo yewala distance relationship nga sijagala kati nenkomawo like after year era namusanga ninze nje netandika okukola ne business kubanga nali musubuzi nali njagala nyo busubuzi era nkyali musubuzi juwana tino nakola business ya soka nga Bimbo ice cream atete nga cha mukwana unotekawo Bimbo ice cream wagamba wama guwa sokota ice cream mu Kampala kati lumu bwe twatula eno mbuya naga tino naye oli serious nene nga tino ndi serious nyabo kati netuogera wetwatandikira kati bwe nakoma oluvannyuma lw'emyezi nga mukaaga era namusanga ku airport nga ninze naye nanga omulenzi mukwano gwange nga gwajjako information Gladys akoma wodi naye waliwo omukyala yansanga recently nagamba nti kale yewuunya abantu abamu Mike bwe yasooka okundaba nagenda ku dduuka lya Jim Garments nandaba nanga nti oyo omuwala gwe ngenda okuwasanga tayogerangako nange Jim Garments yalinga ku Uganda House nga ya dduuka lya kojja wange kati nagendayo kubabuuzaako nga nazze nagamba nti oyo omuwala gwe ngenda okuwasa kati oli kyamwewunyisa nnyo okuba nti kyatuukirira nga teyali tamanyi emyaka nga ebiri nzija bwe nzirayo e London nga mbeera naye nga simukkirizanga nga manyi yali kubya just ekiseera ekyo mwali mukuula ng'enkula ennaku zino bweri
Twalite tukula nyo. Twalite tukula. Nenga of course naba kula. Baliwo by then. Gutu wa mukula. Yalemera ko nyo ndoza samukula. Kubanga yanemera ko. Ndegeza kula neno usanga na ubunde mulava. Nengwa mulava after oluvanyuma lw'ebbanga ngali ya myaka ebiri. Ndankomyewo settle in the Uganda. Nengwa mulava. Era njagala kubulira nti embaga yaffe yali emakerere mu kanisa embaga yali nungi bwe bangamba embaga twayanjula mu February tufumbira mu March twafumbira mu kiseera kya kisiibo era fe wedding anniversary ya February kaserebera mu mwezi gwe kisiibo twafumbira nga 3 mu March mu 1989 kati nali ndi lubuto lwa mutabani wa fasoka ngate engoye mazo zigula ngate zijja kuntu kakati nga tulina okufumbirwa mu kisiibo yensonga lwaki twafumbirwa mu kisiibo nga olubuto lugenda kati ne tugenda mu enamirembe ne batugamba nti kijja kusoboka kugatta mu kisiibo ne tugenda All Saints nabo ne batugamba nti kijja kusoboka naye ne batulagirira emakerere nti bo abamakerere ku university baina buzibu ne tugenda ne tuwogera ne vika waye yaliwo nakkiriza ne tufumbirwa nga 3 mulumu baga yali nungi yaliko abantu bangi mberenge enyama ne cakes teyali ya kyaggulo nga ebyennaku zino naye nga yali nungi ddala abantu baali bangi nnyo nga gye nkomeza owulira otya ng'owangudde omulenzi nawulira of course bulungi nali mmanyi mpangudde omulenzi omulungi ate nga njagala